inge tasibira ko dala na inga linga atagenda yingira ki kubo ne ubyo nabatereze mvuga yawe mvuga yevira ko bino zina accident mvuga ambi atetu ne mukuru ne mutwaya ne muwabira ako kuvuga wanini mtu kaweri musanze nocho mwadenga wendi chichichicho chenda bi yabi nzika ganyo ganyo maro kubano kusiba eremerera abuzi lega ne tomera motoka wa muganda wa feri abakulembeze che bagamba wanga juzi twali wanne tukwo luchiko echitu yambe olwale wa sunday so babadde wo bantu banji twali wanonga tukwo luchiko okwo bantu tujja abantu wano wano waberenga waliwo space emara ti akabenje kano we kaba kaze kalemo kutwala abantu bafu abanji boda boda abafumbe mmere ku ngudo wano nga tubabulira akabi akwakosenza ku ngudo mumbere fananga eno gitulagyeko wano olwaleero twasabye aba taxi bave wano accent wegwidde eddala bambuke paka kubogasi waggulu eri babadde balabanga ffe ababagobaganya naye nga tunoonya sefuta yaabwe twagala kusaba abantu ba kibuga Mukono abatubeeramu tubagamba okukola adjustments si kubagoba abataxi abasabe badde mu taxi park